baagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera nze siga wa Murshid. Mu bikujjuko bino eno ebibaddewo ebya Easter, munnange bantu bannya bagenze masono okubeera nga bakyakala, badigida, balya ku zaabwe, banyeenya ku gali benjole, munnange obulamu bwa kiseera, ani agaana? Kati kaakati muno mwe muli omukyala Aida. Aida yagala masono okubeera ng'afumbirwa bba amanyikiddwa nga Kawalya. Baazaala abaana okuli sijja mwogera mannya kamuleke. Naye nga baneeno batuuze saidi zeeyo emukono. Kati Aida yasaba omwami we, namwa munnange njagala kugendako ne Ibula kussa ne Stera awo ku Summer Gardens emukono. Tulya ku sente kubanga waliyo abayimbi. Munnange bawe kwe kukkiriza namuga sikirinaako buzibu. Genda. Naye nga omanyi ebiseera ebisinga bw'oba osindise munno mu bifo ng'ebyo, olina osuubirayo abadigizi abazze nga tebalina bakyala baabwe era nga balina bafuna mwabo be basanzeeyo. Kati mukulu Kawalya mu kusindika mukyala we ogenda okudigida n'okulya obulamu, era omukyala yamulekera omwana ono ow'omwaka ogumu, n'amugamba munnange musigaze nze kangende ne Ibula kwosa ne Stera twekyakalire. Kati omusajja wadde yamusindika ogenda okwerira ku nsimbi, omutima gwamuvaamu era gwali tegumuliimu, n'agamba omukyala ono ayinza kubanga ddala ddala eno gy'alaze talinaayo omusajja kankakase. Era agera masono okubeera nga amuketta, amulinnya kagere kagere, era n'atuuka awo ku Summer Gardens. Munnange mu kuyingira munda agenda kwekkaanyanga mukyala we ayina omusajja omulala gwali naye. Baseesa olucupa luno luggwaamu banywa lulala. Banywa liita liita zecupa bbiri bbiri mmeeza eddugadde. Munnange olwamaliriza bano baasituka ne bagera masono okubeera nga bafuluma. N'olwokuba ye kyali kimuleese si kulaba bayimbi okuleka okwetegereza mukyala we ki kyagenda masono okubeera ng'akola, ne yasalawo okugenda masono okubeera ng'afuluma. Mu kwetegereza agenda okulaba nga mukyala we ayina emmotoka gy'ayingiramu, era mu kuyingira mu emmotoka ekika kya Mark 2 ono agenda masono okubeera ng'asembera mpola mpola. Jjukira ebiseera ebisinga abantu abo babeera ebivulu, buli muntu aba afa ku mudaala gwe. Obama mukola biki, ye aba ali ku bizinensi ye gy'ayagala okugusa. Ono mu kutuukawo yagenda okulya ng'amaloboozi agafubutuka mu mmotoka ga mukwano. Amaziga gamuyitamu awo wenyini wenyini. Agenda owulira nga mukyala we amaloboozi gafulumya si malungi, si mangu, si nti baali bamubba ate si nti baali bamukuba, wabula okuleka okuwa oli ebyalo naye ng'abimuweera mu miranga emiyitirivu. Wano yalaba kimususseeko kwe kukonkona emmotoka, era omukyala agenda okwekanga ng'omuntu akonkona emmotoka ye mwami we Kawalya. N'amugamba oyagala ki, nakulekedde omwana ate kati osazeewo kunnondoola, onjagaza ki? Ono yagenze okumutunuulira nga mwattu akawale k'omunda katuuse eno mu mavivi, nga n'ekiteeteeyi kyamaze dda okwambuka, nga n'omusajja suluwale yagiggyeemu dda. Olw'okuba munnange abalwadde bazze kulya kasente kaabwe, bano tebabatutte nga kyamaanyi, bo baagenze masono okubeera nga beekolera byabwe be bamanyi. Musajja yadde ayagala kukuba mukyala we naye munnange nga tayinza mukuba, omukubira awo ate abantu tebagamba lwaki okuba omukazi, omanyi abantu beezira ekyo, omukazi okuba waaki, omukazi tebamukuba. Wano ye omusiguze tetwasobodde kubeera nga tutegeera amannya ge, era yataddeko kakokola tondeka nyuma n'adduka asobole okuba nga yeetegula ekibambulira. Omwami Kawalya yagenze maaso n'okuba nga agamba mukyala we, sikulaba ewaka, todda, tosemberera amaka gange, ontamye era twawukanidde waneeno. N'omukyala n'amugamba osusizza okunnondoola, buli kaseera obeera ongoberera,
unjaga zaachi, kati ofunye choba donoonya, ofunye choba doya gara. Muna ya kusaidizo na, umudu kwa kwatira mbwenzi, abano kwekaza okwa amaanyi, era yekaza nnyo. Mchaya kanyiza kwekaza, nenga ne mmotoka gyalimu, tayina kisumuluzo kyayo, okuleka munango kukiriza, nti yaswadde, yaswadde. Kale, embeera bwetyo, bwe yabadde, saidizeyo, mukono, nze sega wa morishidi.